bwogamba nti Museveni takwata babbi be, naawe tandika okukkiriza nti omugambo gw'obadde omufukumulako nti takwata babbi nti gw'obadde omukyamu omutwe gwo. Kubanga ffenna tugamba ensobi eba nsobi regardless relationship gy'olina n'omuntu. Kuba n'Omuganda alina olugero agamba nti gwe gusinze nakkiriza omuyirirako. Kati gwe tunatandika okugamba nti bwe bakwata omukatuliki omubi tona abadde mukatuliki waffe n'olwekyo tumulwanire, ekyo tekijja kukola. Ate novaayo notandika okugamba mbusimayi bya Buganda mwawulwe okubeera mu Buganda n'Abaganda, wano tewaliiwo Muganda akkiririza mu kunyakula oba mukubuzaawo. Nkugambye bw'oba ogusazeewo n'ogamba nti nongo okifudde tribal, ne Museveni bw'atakwata ku banyankole be oba abanyarwanda be mumuveeko naye, naye akuuma bantu be. Toddayo era tolina moral authority, eddayo ku floor ya paramenti kutandika kugamba Museveni akozesa sente bwezisi buli sekendi, Museveni akozesa sente bwezisi buli dakika, Museveni akozesa sente bwezisi buli saawa, nga gwe mwenyini oganye okuvunaana ababo. Bere ekyokulabirako ogambe nti oli mukwano gwange, naye bwe kituuka mu bukye mu buli ake, kubanga paramenti zino nte tribal paramenti. This institution of parliament is not for a certain tribe. It is for a nation called Uganda. It's for a country called Uganda. Not ever kwatidde wali olyosooka n'Omuganda owaye tukkiriza nti ono mukwano gwo. Kale nga bwali mukwano gwo, muyambe muliyirireko muzeeyo kye yajjayo. Ne bw'onoddaawo mu mboozi ezo, kati nkugambye abo abasajja babadde bafukumula omugambo ku Museveni, Museveni mubi, abasajja babba ssente, abasajja kakati era mukyaza omugee ti Sseruganda okyalina moral authority eyogera ku kino. Ojja genda okwekanga nti politikisi waffe wa Uganda wa bulingi bulingi. Buli w'obeera mu politiko bulingi bulingi oyisa statement nga tomanyi nti with the time that statement will catch up with you. Nze ng'omubaka paramenti bwe mbanga nzibye, nze ndi musajja Muganda naye saagala oli yeekwase mbu bawalana abaganda nga bakutte ku ttamaguzi. Bwe mbanga nzibye ndi musajja mukatuliki, saagala oli yeekwase mbu bawalana abakatuliki bwe bakutte ku ttamaguzi. Kubanga bwe bagamba individual safety, individual responsibility. Okay. Ochulide sebo. Individual safety oba individual misappropriation, individual responsibility, not tribal. Kubanga era kati era kyetuddamu wali abakwasanga Obote mbu abalango batuttanga. N'omubuuza nti Obote yali akiikirira gwanga lya abalango. Kubanga be yakolanga yabikolanga ye omuntu. N'olwekyo omuntu ajja ne yeekweka tisimanyi ffe ng'abeggwanga gundi, sooka omubuuzeeko gwe ng'owamawulire nti nkozi oyo gwe tugamba Muganda munnaffe mu ggwanika lyaffe yateekayo kommeka, ojja genda okulaba nga yeekuba engalike yekka ng'atandika okuba omulanga nti woowe mu Ssekabaka Mwanga. Tutemeretemeremuko mu komishona afuna atya? Bayinza okuba ng'enfuna ntonotono. Komishona abamu badde temukimanyi. Komishona lwe lukiiko olusukkulumu olw'ababaka ba paalamenti. Olulondebwamu eyo komishona etuulibwako bakomishona bana, ab'NRM baba basatu n'owa opposition. Yes, ab'NRM basatu. Kati kweyo olukiiko lwa komishoni kutuulako prime minister, kutuulako minister wa finance, kutuulako leader wa opposition, kutuulako speaker ne deputy speaker. Okitegedde sebo? Kakati olukiiko olwo omuntu alutuulako nga mubaka wa paalamenti byenfuna ng'omubaka wa paalamenti byonna abifuna. Loopu tatuulako. Loopu atuulako sebo. Okay. Nze nkubuulira ate faaza akuulira byomwekereziya totandika omubuuza mbu mukereziya bakola bati gwe loopu atuulako. Kati bw'omala ofuna ebyo omuntu omubaka wa paalamenti byafuna ng'otuula ku komishoni ate ne tukusukkulumyako n'ebirala bino wammanga. Buli komishona aba n'emmotoka bbiri ze tumwongera. Yukira tuba twamuwa eri eya paalamenti ne tumwongera emmotoka endala mmeka? Anti sooka owulirize mwe mubadde mugamba basijja bali mu kintu. Okay. Ne tumuyisiza n'omusaala gw'omukozi wa waka miliyoni nnya n'ekitundu buli mwezi. Kati tandikakugambye kyenkugambye nti Museveni agamba Uganda etandise okumpoomera. Kati bwe tumala awo ne tumwongera afuna amafuta ng'omubaka paalamenti ate era ne tumwongera ne kaadi y'amafuta nga komishona. Owulidde sebo? Ate bwe tumala awo ne tumwa ne housing allowance nti ffe tusuubira apangisa bupangisa. Musajja omukulu n'omukazi omukulu. Anti gye tukugamba etteeka waliwe ligira ffe tugamba ne tumwa ne housing allowance. Bwe tumala ekyo ne tumuwaayo n'omusaala omulala ogusukka 20 millions.
kati kino ekyaba nonga bamaze okutwala 1.7 billion mm. beterayo n'omusaala ogw'ekyama ate omulala miliyoni 23 ani abakkiriza anti kati nkugambye kati tosobola kubuuza nti abatula mu Bank of Uganda ani abakkiriza ofulumya amatereke ga ssente batula n'asikaali ne bamugamba bino ebiyitawo property ya gavumenti sembera yeri gwe lindo omusaala gwo kati kyekyo ssebo olutalo oluliwo ate waliwo wetuwulira nga bagamba mbu abo babaka bonna be basayininga ne batukiriza anti kaakati tukugambye oba ffe tetusoma biwandiiko linda motion ejje ku fulo ogizuukuse nti okumanya mmwe temutegeera waawano lwaki otiirira nasaalirwa yabawaabi anti nkugambye buli omu yeetegeerera tukugambye nti gwenga abawolereza tukireete jjayo kwansadi buli kiyisibwa wali eri nga bwe twayisa ssente zamuwanga twamuyisiza miliyoni 5 kyateesa ekyateesebwa naye anti tetwabitunuulira ebyo kuba wabeerawo okusika omugwa naye bano ebakusinga nga kiyita tukugambye nti kwagambye nti twakiyisa genda okigyeyo kwansadi wabeerawo ne vidiyo tyokumanya bano baakiteesaako bano bajega osobola okujja n'ofojinga zino minatisi nozifojinga ng'olina woyita naye nkugambe jjayo ne ku vidiyo nti omubaka gundi ono aleese okumanya mujega tasoma biwandiiko wano wammanga nga basoma nti olw'okuba bano bakomisyona batukoledde ebirungi ennyo okusinziira ku balala abaaliwo bambi tubawe zino ssente okusinziira ku birungi bye batukoledde ebiyitirivu ate jjukira nti ne ku bakomisyona etteeka ligamba bwe muba muyisizza ensako ate mujeyisiza mmwe mwe lukiiko lutudde nti tweyisize omugabi teyeseera anti kyenkugambye nti mu palamenti y'ekkumi twali twegabidde emyaka ebiri ababaka ne bababuuza nti ebe musanvu emyaka ebiri gye tweyongeddeko gibe musanvu gina benefiti nga ffe ne bagamba etteeka terikkiriza sitingi mp kwekolera kimugira gijja ku benefiti nga bajja ne kisazibwamu ne bagamba tetubonaabonera ekyo tudde ku kibaddewo kakati nekino wekiriwo tewaliiwo gwe bakijjanya oyo eyeekijjanya alinde kituuke wali ku fulo ya palamenti then asobole okutuwa referensi nti okumanya mmwe basajja mmwe muli bajega kino twakiyisa wano wammanga byebyange ssebunkubanziruka kati olunaku lw'abazira okwefumiitiriza kungi tuli mu buwambe ffena n'abalowoozanga nti abawambe batono nnyo nabo batandika okujja mu bwama olaba n'abasuubuzi abakwatanga ziserefi nga tuyitawo mweyongereyo temulitatatiya gaasi kati nabo nabalabye nabo bakaba infuliisi infuliisi lye tubagamba infuliisi omukaabira eno mutoke muzikwate ku serefi tulwagenza okulaba bizinesi ezisinga zigudde abalimi tebakyalina butale mu kibuga kati alina amaanyi yaalya obubadiya bufuuse obubadiya oli akusanga mukuba olaba akuyitako olinda teke ekuddako ku mutwe ng'atwala akasawo yegwe kati okiyitamu oti ekibuga anti nze kakati ekibuga neebeereramu buli wenda banzigirako nga nange engandinga nti waleetera teke ku mutwe ejjasangayo mukono nange muddemu kakati bwe mubeera mu nsi nga muli ku survival for the fittest nga temukyalina bukulembeze abantu abateesanga ebintu ebyensonga kati basiiba mu biboozibooozi byakulya tujjeyo kaki ewa Museveni twekyanze tutya tube tulina okuba ne question marks nyingi naye nze ntera okubagamba nti buli muntu kyasiga kyakungula abantu lwababuuliranga mwebeereremu bagambe mbwe Masaka mwagenze ku mwoleso temwagenze kati aba be Masaka tetwagala kuteesaayo kubanga twatuuseeyo abantu ne batwaniriza ne baaniriza pulezidenti ne twogera bye twayogedde mu bujjuvu twagala okwebaza abantu be Masaka dea civo twalabanga obuvubuka obubeera ku social media muwakirimu n'alinnyanyo naye wano tetujja kuyita naye twalabye ate bwe buwuuba amatabi ti abaye mwebale kujja ffe twabadde tukola ssente kati yo twatuuse era tetwagala kumalirayo nnyo budde kubanga Masaka is part of Uganda abantu ababonaabona e Kampala e Masaka Nakaseke Busia bonna baagala nkyukakyuka kubanga bali bubi byebyange baddembe lyawe buli muntu waddembe oteekateeka omukolo gwe tetubagaana nabo baddembe. T
nti mwabatandise okufuula ebintu eby'obuganda lunatandika kubiwulya kwa mukiggundu tya mukiggundu twabuuza ati oyo si muganda tya muganda nga kusaabawulira ate kwolwo a mukiggundu mwasalawo mu mukube ng'ate mwogera luganda nga muli muganda munaabwe olwa mukiggundu yali si muganda n'abamu ne bavayo ne bakuba bubi nnyo Bobi Wine ng'era baganda boogera lwetubuuza ati Bobi Wine oba mu Sudan ffe tubadde tutategeera kubanga abamukuba tulobwa no baganda n'olwekyo bwetulaba ate bano nga bavuddeyo ngagamba ti ate ono omuganda otuba tetutegeera ngalabi zaabwe kyeziba zirowooza ffe twavaayo ng'abazira ne tugamba nti naffe katufuuke ab'enjawulo okwo tubagambe abantu nti abatalina ttaka abeera talina waabwe ne bw'obeera mugagga waliwo kabaka omu bamuyita agakaani agakaani kabaka owa wano gwemuagakaaniowa Serena n'ebirala kabaka abasinga tebamanyi nti kabaka naye talina waafuga kuba talina ttaka afugira mu bbanga mu bwengula kakati abasinga ojjukiza n'abajjukize nti agakaani is a king but he has no palace, he has no kingdom because his land was taken away abala ne tubajjukiza nti obwakabaka bwa Roma bwe bwali businga obunene mu nsi yonna Roman Empire yali esinga obunene nga yeefuga ensi yonna naye bwe babongoota ng'abantu ba Buganda bwe babongoose ne babatwalako ebitundu byabwe kati Roman Empire teweza na siko ya mailo bbiri eri Vatikani yali esinga obunene kati ekomako wali kawukiro ke Vatikani kakati naffe wano bano abampembe bwe bajja basooka ne basiriwaza omuyizi omwana yenna mu biro bye bagiramu ng'okoze ensobi bakukangavulanga nakugamba genda olime nga bakuga genda omukangavule muwe enkumbi abantu ne bakulanga bakimanyi nti okulima kibi era ebeera punishment kati ffe tuzikomezaawo abantu nga tulaba abantu ababeeranga n'emmere kati n'akawunga ketwalinga tumanyi nti kaliibwa basibe oli agamba mpakutuwunga ndyeko kubanga abazira baabwe abaliyimiriddewo okubabuulira ekyokukola tebakibabuulira n'olwekyo mu biro bino twafuuka abazira b'ebyobulimi okujjukiza abantu baffe nti nga Buganda ekigendo tukuumira ku ntikko ne Uganda bya bulimi era nze mu kitundu kyewaffe gye nva abantu bababeera mu biboozi by'obufuzi mbagamba va mu biboozibooza ebyo olweggulo weekalakaasizeeko mu nnimiro bano kye bataagala kukugamba kubanga bakimanyi nti bw'oba tolina ttaka nga tolina nakyakulya oba ofuuse emmomboze nkulaba mu nnimiro oba mukambwe ennyo era sibeera mukambwe mu nnimiro yokka ne mu nsonga ez'omulamwa mbeera mukambwe bwe mbeera mu nsonga z'ebyobufuzi nga kati bwolaba ebiriwo mbeera mukambwe ennaku ez'obadde ndowoozo ndaba waliwo obubinja Museveni bwawadde sente okukola sabotaagi nga buwa sente nti muteekewo ebiboziboozi muli bakukirala ng'ogenda okulaba onaleetawo kirala omuzungu gyayita divasioni oyinza ogiyita divasioni naye nze ngaeyasomerako mu amerika ngiyita sabotaagi bwowe bungereza kiyite divasioni waliwo omukyala gwogambye mu bayibuli gwe bayita deira kakati bayibuli yalimu omukyala era mwali bamuyitanga deira mu byasekabaka delira yali mukyala nga mugezigezi nnyo yakuba abayudaaya ab'amaanyi ebigwo nga n'omu ku bayudaaya abaali ab'amaanyi baali bamuyita samusoni kati ne mu uganda tuli ono w'enviiri oba ennyingi eyali kabaka teyali kabaka yali mulwanyi w'abayisirayiri naye samusoni tabeerangako kabaka yalinanga enviiri ennyingi kati n'olwaleero tulina baddelira Museveni baawa sente n'abawa all forces nti nyamba okubeba samusoni kakati yali okujjako omusajja omu yekka gwe tulinawo kati samusoni w'ebyobufuzi ekyagulanyi agenza okujja mu byobufuzi ng'akimanyi nti wano waliwo baddelira sente bw'oba ozaagala ddelira tomuyitako bw'oba oyagala omukwano gw'abakyala ddelira tomuyitako bw'oba oyagala ebyokwera nti kyenkugambye nti bangi bagudde mumbi za ddelira olwa sente bw'ojja kuddayo wansi bwefumiitirize nti ddelira lutamaguzi gwayogeddeko yaani era oddeyo osome bayibuli delira yakuba atya ne basamusoni kuba ensi ekugamba there has never been a very powerful man like a samusoni
But how could she manage? Okulaba anti na leta downfall ye kubanga na ye amusoma namanya anti ono Samsoni bemweweta ayagala nnyo mukwano bomweweta ajja kwerabira ebyensi mukube ekigo kati nafu wano tunabe baweweetera mu sente Museveni alina baddelira bebe yasindika baweweesa abantu mu sente ne beerabira ensi yabwe era tugenze okuzuukuka buli omu ng'abuuza tutuuse tutya wano wetuli timwadde mukolaki nga ne kabaka tubanja mubanje teri amanyi bimukwatako neetandika okulaba abagamba tuwesondemu nti awano waliwo omutaka omwavu atasobola kukwata tiketi yegenda ti ate abanaamulaba Museveni alina bawa kiriyala ensi ti ate kati Museveni ye mukulu w'abataka kati ebyo byonna bye tubagambye nti ebiro bino weetaaga okuba ng'oli mugezi nnyo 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 bw'oba toli mugezi delira akumaze ogenda okuzuukuko ddengulu ogenda okulaba ng'enviiri ze bazitazeeko ku mutwe ng'osigaliddewo kabumba oyinzaganinaabe ze njogerako kwe kutegeerako bwongo ogw'obwongo era ensonga lwaki nti ffe ebiseera ebisinga tugamba abantu baffe nti bw'oyingira wonna wonna weegendereze waliwo ddelira bwasita ogwa mu mbiize oba owedde kakati mu biro bino wegenda otandika okwetegereza nti lwaki kati buli muntu akaaba omusuubuzi akaaba omulimi akaaba bannaddiini bakaaba abasoma bakaaba n'abataasoma bakaaba fenna tuli mu state of confusion mu biro buno abaasoma babuuza abataasoma ki ekiddako n'abataasoma ne bakudaalira abaasoma nti twali tumanyi ti mwe abaasibanga mu bibiina mmwe mumulya pulaani abamanyi gye tuddako kati tugenda okwekanga nga buli omu akutte ekkubo lyako abantu woweddelira mmaze bwe twatuma tukiikirira mbalaba musayininga biwandiko kusuuza bannammwe kakati mu paalamenti tetusayininga kusuuza bantu migaati naye tukole ekyo kyetulina okukola buli kaseera mutugamba nti ababaka ba paalamenti mwebeereremu kati wabeerawo okubula kw'essente oba okubulankanya kw'essente okuzuuliddwa ffe nga paalamenti tulina okulongoosa ekifaananyi kyaffe ndooza era wawulidde ne State of Nation Address mwami Museveni yagambye nti emipiira gy'obubbi gizanyibwa mu paalamenti ne mu minisitule ya finance naye ffe abaabadde nebbali abataagenze kkolo nga twagala mugamba nti ne mu State House emipiira gizanyirwayo abasambi b'emipiira egy'obubbi bali basatu alina we yakyogereddeko naga waliwo abasaba abantu sente balabe Museveni anti okukyogerako bwogezi tekiraga nti takimanyi ekitegeeza nti akimanyi nti neewuwa endiba ezanyirwamu naye agisambirayo kakati bwe tulabanga mmwe abawugula ne muva ku mulamwa naffe tetusobola kuva ku mulamwa gwa kusayininga kubanga essente bwe tunaakangavula ababaka ba paalamenti amaloboozi gajja kugamba nti n'abanoonya accountability naddala abakulira obukiiko bwa accountability nabo olaba baakangavudde babaka banne tetubagoba mu paalamenti ekyo kyo mulina okukimanya baabamu bagamba nti tetubagoba mu paalamenti naye tubagamba tetubagoba ku bukiiko buli gye mukozeredde empisa embi ate nekyo tetubagoba bugobi nti mugende nti gundi akugobye mukomyewo ssente muziggyeyo mu ggwanika sikuniigiina buniigiini kubanga ebiseera ebisinga babadde babiteekamu amawanga ku lukiiko lwo olufuga paalamenti bw'ogamba nti neyabbye ssente oba yazibulankanyiza muganda olisooka omugambe nti kuze yabuzizza mu ggwanika ly'emmengo yataddeyo mmeka nti we najjaeyo okumanya ndi muganda nnyo mugwanika nataddeyoko miliyoni bibiri awo muganda otandika okugamba omuganda munaffe bamutwala ate musirise muti atutereddeyo ekitegeeza nti weyajjaeyo yatadde mu ggwanika lya famire ye n'alya kakati ew'ebusoga tetunaako baganda bokka tulinako ow'ebusoga ab'ebusoga sina bawulira bwe bavaayo kwogera mbu omusoga waffe bamuvunaana tunaafuniramuwa kuliko ow'omumambuka ennebbi sinnawulira omukyala bwe bagamba kuliko n'eri mu banyankole kakati gwe weebuuza chief politics ali wano mu buganda owa abantu abatandika okwekweka mu byenfuna oli buli w'omugunduukiriza mu byenfuna bye byafunye mu ngeri etategereka olwo lwafuuka omuganda kakati ekisooka njagala kwebaza bannaffe abaaliwo abazira lunaku lwaleero lunaku lwabazira saidi ya Museveni naye abazira abasinga tebalidde ku ntuyo zaabwe baalwana
bawayo obugagga bwabwe ne bawayo obulamu bw'abantu baabwe n'abalala baalemala era tebaliddayo kuba bulungi naye bw'otunuulira gavumenti eno webayisizza tebayisizza bulungi naddala mu kitundu kyenvaamu batera nnyo okubajjukira munaku nga zino ogundi yatuyambako ogundi yatuyambako abazira benjogerako beebyo byobufuzi kuba ekitundu kyenvaamu kyekirimu n'omuzira w'ekkololo igina ati asikanga ve musaazi nze nno nina ne bwe muyita musaazi naye lwakuba sisikigira nnyo kunaka era bwe ntuuka wali ewaabwe timuna ewuwe bwe baalina omuziika ne be yali atandiseeko okukola puroguraamu zezimu n'endala Museveni zali asuubiza okuteekawo ng'okuteekawo layibulale ejjukira Ignatius Kangave Musaazi wali ettimuna teyagiteekawo kati tulina n'abalala abaali ne Museveni mu lutalo ne Museveni nga tannabaawo abo baata abasinga babonyebonye nnyo tebafunye mu ntuuyo zaabwe so lunaku lwaleero lwabazira mu bigambo naye mu bikolwa abaali badde abazira tebaliddeeko ku ntuuyo zaabwe n'okweyagalira mu nsi yaabwe in fact ate Museveni ayisizza nnyo abaana b'abazira abayisizza bubi nnyo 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 naddala abaliko enganda ku bazira abaafa kubanga abasinga betuserebureti nga oba betujjukira olwaleero baafa naye ate abaliwo abalamu babonyebonye nnyo nnyo mu biro bya Museveni kuba mu biseera bya Museveni abantu baffe naddala wano mu Buganda abasinga bafuuse mmomboze babagobye ku ttaka babundabunda kibi nnyo era kireeta ennyiike okuba ng'oli mu nsi yo naye ng'obundabunda obugagga bonna bwe twalina wano abazira abaafa n'abaliwo abalamu bwe baalina bonna Museveni yabutwala n'abantu be abantu tebakyalina bwogerero bawamba bano bawamba bali abantu mu byalo byonna tebakyamanyi kyakkola mu bibuga tebamanyi kyakkola omuntu n'omugoba mu kyalo ne mu kibuga n'omugoba n'asalawo okusuubula n'omulemesa n'asalawo okulima n'omulemesa kakati tuli mu kiseera bannansi buli omu nga munakuwavu ng'abuuza kiki ekiddako omu ku bazira ennyo be tumanyi wano mu Buganda ye Kabaka Muwenda Mutebi oyo naye musajja watu tetumanyi gy'ali ate n'okumubuuza nago gwafuuse musango nawulidde bateekawo abakozi ba Museveni nawulidde bateekawo bukwakulizo Kabaka omubuuza otya naye ng'oli omubuuza nti gwe mbuuza ngaani kubanga nze ndi musajja Muganda ate etuuma ndi musajja Muganda obuzaale bwange ate ndi Muganda n'olwekyo Kabaka sirinnya Kabaka taito y'omukulembeze waffe kakati omu ku bazira baffe tugenze otuuka ku lunaku lw'abazira omuzira aliwo omulamu naye musajja wattu tetumanyi gy'ali oba naye musajja wattu naye banaamukolanga kitaawe Ssekabaka Muteesa kubanga ebigambo bingi naye ansa ntono n'abaalivuddeyo okumulwanirira musajja wattu sente ziba zibya amaaso n'abaalivuddeyo okumulwanirira batiisibwatiisibwa so lunaku lwaleero lw'abazira naye nga tusabira nnyo omu ku bazira baffe abaliwo abalamu Ssaabasajja Kabaka tetumanyi wa gy'ali tetumanyi bimuliko atamanyi byafaayo ayinza okwebuuza muzira atya Ssaabasajja Kabaka muzira ffe ng'Abaganda abadde atuyambye okukumaakuma abantu ba Buganda era bw'aba taliiwo tetunyogoga nti nno lwakuba ennyumba zaffe zigenda kgenda ngaffe balutamaguzi naye olaba Kabaka abulawo buguzi kaseera katono n'olaba embuga zonna nga zisaanyizibwawo n'ebintu bya Buganda kati bw'aba taliiwo tulaba nti Buganda eri mu matigga era njagala kukubuulira kino ng'omuntu wa Buganda ebiseera byaffe birina okusoomoozebwa kunene nnyo nnyo tetubeerangako mu kusoomoozebwa nga ku mulembe gwa Museveni gwe tulimu ebiseera bino kuba buli omu abuuza ki ekiddako abantu babonaabona tebalina mirimu ebintu byabwe babitutte abantu beekumyemu obubondo abantu abajja ne bakulira wano mu Buganda ate kati batuyisa bubi nnyo wano okusinga n'abantu be baasangawo abalala beefuula nti bakitalo nnyo so kakati tusobola kumbuuza Bukabaka muzira ki nze nkugambye ewaffe gye tuva ebulemeezi nze kankwe ekyokulabirako kitono nnyo jjajja wange omu eyafa muwanguza ekiwanguza wali olusozi walusi wali mu Luweero yali mukwano nnyo gwa Kabaka nnyo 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 era ne Kabaka ng'ajjawo ewaffe ekiwanguzi wali we nkugamba ewali olusozi walusi tulina ettaka lingi eryabajjajja bange nga bonna byava mu bwakabaka okusiimibwa okwabeerangawo
okuvira ddala kutata wa Kabaka Mutebi wona ebyo sijja bikugendera wala nnyo. Nolwekyo nze nga nze Lutamaguzi mulaba ng'omuzira waffe ne waffe Bulemeezi, kuba abasinga temukimanyi lwaki ffe Bannabulemeezi twagala Kabaka ne Ssekabaka Muteesa Obote we yajja okufukamira nga bamuleese. Obote teyafukamira mu lubiri lw'Emmengo, yafukamira mu lubiri lwe baamunaanika gye baamuleeta. Ekyo kiri mu Bulemeezi. Manya abantu abamu kati tubajjukiza na bujjukiza kulinaana mulajje. Aha, mulajje eyo byo kitundu byo byosinga okumanya ennyo. So kakati ffe Kabaka naye tumulaba ng'omuzira waffe. Lunaku lw'abazira lutuuse na mukwano gwaffe mutabani wa Muteesa ate abalwanyi gw'Abaganda n'abali mu Buganda ate naye yalwanyi. Kyenkugambye ne Kabaka yalwana. Ne mu ebiseera ebisinga bagende babasiriwa zambu Museveni simanyi yalwana n'azzaawo Obwakabaka n'omubuuza nti yali luddawo okubukwata n'abutuwanga kuwesowaani. Ne mwerabira nti ne Kabaka Mwenda Mutebi yalwana. Ate era n'akonvisinga abantu kuba abasinga baali balowooza nti Museveni wa mutima mulungi. Bakizudde luvannyuma nti omusajja gwe twalwanirirako ate yajja kutusaanyaawo. Kuba ebiseera bya Museveni emyaka gy'afuze wano abimaliridde akola kutusaanyaawo Muganda ne Buganda yeyali agende byange nga Lutamaguzi si bibyo sibya mukutu gwo byange nga Lutamaguzi era teekawo akagambo nti bya Lutamaguzi okyeyogerekuwuliza nze kugambye nti Museveni ebbanga lyamaze ng'afuga yajja kutusaanyaawo ng'Abaganda ne Buganda ebbanga lyonna amaanyi g'ataddewo era naye agenze okwekanga ng'abazira baffe bakyaliwo. Kubanga ebiseera ebisinga buli bantu bemugezaako okulwanyisa ne mulabanga ne gye mukoma okubalwanya gye bakoma okuba ab'amaanyi oba okusurvivinga mu harsh conditions abo bateekwa kuba bazira. N'olwekyo ng'envuddeyo ku Bwakabaka kuba nti Kabaka muzira waffe tulina abazira baffe bangi nnyo wano abalimi. Ensi yaffe Uganda ya byabulimi era gano amatooke g'olaba siva gajja mu katale. Kino ekigambo kyolaba kiriko kampu Lutamaguzi eno kampu si yabayeekera kasa ngombe waliwo Meeja Mutale beyalumba mbu balina abayeekera ebifaananyi bino obiraba bya mwanyi obiraba bya bitooke kubanga ebiseera ebisinga wano mu Buganda abantu batandika okwekubakiza nti enjala etuluma Museveni yatuggyako amagezi ag'okulima kati ffe tutambula n'ebikolwa byaffe. Era ffe ng'abazira b'ebyobulimi tutera okugamba abavubuka naddala wano Abaganda ebiboozibooze babateekamu ebitabayamba babateeke mu biboozi by'okulima kubanga bwe munadda mu biboozi ebiri productive mujja kubeera productive. Ate ttaka balitunze beguze booda ne bazikwata nti omulabe waffe yajja n'asooka ajjawo valu y'ettaka ne watabeerawo bantu basomesa bavubuka nti ettaka kya bugagga era ekimu ekifuula Buganda okuba ey'enjawulo ennyo ttaka. Olutalo oluganya okuggwa olumaze emyaka n'emyaka wakati w'Abapalestina n'Abayisirayiri teruli kuba nno nti Abapalestina baagala kubajjako ssente ttaka. Kati mu wano Museveni azze n'abasiriwaza ettaka lyammwe lyonna bali batuteko. Imagine abasajja ababeeranga ne square miles kati mubeera ku 10 ku 10 square miles kyenkana ki? Square miles kiba kyenkana ki? Mayikiro sikwe ya mailo yika lukaga n'okusoba sikwe ya mailo zibanga yika lukaga mwasatu timwasatu kakati Museveni bwe yajja wano bakola pulani mpanvu nti abantu ababadde wano tugenda bakuumira ku buploti 10 ku 10 bo sikwe ya mailo zibazitwale zaabwe bwotuuka mu kitundu eyo 10 ku 10 5 ku 5 bw'otuuka mu bitundu ebyo gye bayita mu ddwaniro eri Nakaseke Luweero Nakasongola Kiboga Kyankwanzi Gomba Kayunga oba gye tuyita Bugerere eyo yonna yonna abasajja bagobye abantu bonna ku ttaka abantu kati batandise kubeerawo 10 ku 10 5 ku 5.